Stovol tata wange ali mu kkomera. Aŋŋenda ne nkebera social media, fine. Baogera ku balala, bafa ku balala, tata wange talina ddoboozi, talina bwogerero. However, nagezaako okubuuzaako awo ne Shifra, nimubuuza ne mugamba, mugenda agendayo ddi okumulambulako, biki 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 biki. Kubanga abamawulire googera ku balala, owange tebamwogerako alinga atali mu struggle. Balina be boogerako. Ne wanga alinga atali mu struggle ne ngambo waye ngeri nange gye nnina ku ddoboozi tumanyi abala bajja kuva bwe bakole ki nabe waabwe bajja kumanya nti bannaye waliwo omuntu afa ku muntu waffe akirewo oyo bodyguard omuddugavu yalinga ku Bobi Wine oyo omuddugavu ya yalinga ku honorable akirewo tata wange akirewo tata wange so nange kanjogereko abaganda bange gye bali ne jajja wange aliawe kawempe njaga tukungane tugere tulambule kuki ku muntu waffe tatawo akirewo bamukwatira mu struggle Bobi Wine nga asirika ata naye simanyi zinalaba nga teri amwogerako naye ne ngamba naye kitekane ku gundi ne ku social media nalindi awone kamiliyoni namboza na ngamba ne okikakasa tatawo yagendera mu ebyo ebintu ne mugamba yes he did ali mukomera paka kati teri amwogerako simanyi oba wali amulambula za procedures z'okulambula sizimanyi however sijja gamba nti sizimanyi nakazimanya kuba ninabuuzaako omuntu awo nakola ki nazimbulira kati mwenga famire mwabivaako ebyoku nga famire twagezaako okwewuliziganya nga basinga tebabakkiriza basinga tebakola ki baba pushing out ne ngamba let me do a louder voice maybe we naba nfunye some information njakola ki njakujja kuddamba gambe kulenda semba yo kumulaba lwe bali babalese mu kagulinga bakyali wane Kampala emakindye lwe nasemba okumulaba ku TV sidanga mukumulaba sidanga mukuulira bimukwatako sidanga simanyo banajja ali ne banubyanili simanyo bajali impulira edichige ediani edimutwe na nubyanili kati yesi muuliza ko ne dani magic simanyo banaye kwale bataliko kati abasatu bempulira bebogerako mukitegeera kati nza wewe kinumira singa abadde bamwogerako manye byamutwaza nti bijja tubisobola okugonjolwa on the other hand ng'omuwulirako nga bamwogerako nti akola ki nti gyali naye baba tebamwogerako kitiisa kyeraliikiriza tomanyi oba gyali batakola ki oba taliyo oba oliawo n'omukyala bano omukyala n'omukyala yagenda dda omukyala yagenda mwaka guwedde lwakwegumyagumya n'okusirika kuneeno Aho mukyala sagala nnyo ku behaving nga bali basajja bannange benda ba ku TV. Nibogerera abakyala be bali babadde nabo. Nfuna bulungi. Ababa yimbira enswa. Munayo mukyala tiyaddamu kunyega, tiyaddamu ka message, tiyaddamu kola ki nga agenda nga ndowooza munne bya lubalaato. Mukyala mulaba ali mukweyagala. Ali nani? Simanyi, ze simanyi, bwe kyolina omumanya bamutwala. Bamutwala si kyakubeera njagala kubamu naye maama tebikubika nabiwumula n'obiwumula empewo y'ekiro ennaku zino sibadde bulungi nakyovaola bannano banenkoma n'enzira esseguko baye olwenfuna ebizibu ng'ebyo ebediata depression nasooka nzira mukka esseguko awo n'ekisenge kyange nazigulawo nga ngamba katandika ndeka muganda wange amanga bugami appointed mayanja nina nange wali ekisenge kyange zija nezigula bulungi nyo ngamba waye kaneba kinga depression yegenda kunzita era ne mama aba yangamba Melody you too depressed I don't know why you too depressed mugamba depressed naye kanegumye kwagwe nasoko ku reporting ku baba ali ba mikwano mukitegera ali ba mikwano era ne mu reporting mugamba naye songa zange ngagwe boli mami wange kasokezi kugambe deno luvanyuma njazi wadde ekya sente tekyandibadde kikulu manya kya sente kye omuntu ajja nakugamba munaye Alex sirina Rolex njaga kulya ku Rolex n'otagimuwa ngagenda ajije ebbali nfuna bulungi awo tokola ki tokayana ne bwakusaba n'ogimuwa nagenda nabikola ewala n'okayana nitasabanga bagamba asaba we watata saba tetumanya nti oba ayagala bagala bubanju kubateeka mu okwanjula nali namala okwengejinga nali namala dde okwengejinga sebo lwakuba ebintu saako yita biteeka mu kamera nali namala dde okwengejinga nga byonna mbimaliriza ng'ebisigadde era tulinda bulinzi mungu wana nakuwekuba omunaku tekya
techa no mupya talabika erinyera Douglas Sebuya Douglas Kamilio ni okomye weka. So you can turn? Raise two at a go. Raise two. Raise two. Ready. Hey. You didn't get it. Kamilio ni akomye weka. Kamilio ni akomye weka.